Jaja Katamba. Oduka budusi. Garage to ndaba. Sasa kulawa. Irade sibo. Uri utya. Kinko badiyo, nola bakumukaze. Jali waka. Yo burunje nyo. Tugende tumulabe ko. Vuka. Ali lidawa. Wali waka. Eh? Vuka tukigende wali. Tugende ko. Tugende tumulabe ko. Ingira tugende tumulabe ko. Woso mchala. Igwa yoma. Jaja Katamba. Wamu sota buliyao. Woso mchala. Mujimujia. Mujimujia. Jaja Katamba. Bwarela mu tumulaga. Woso mchala. Inga musota. Yangu ya jok tugenda. Garagawa te. Eh akagende kola. Mure sana yategeka. Garagawa. Hi we woko. Nguri wa manja Jaja Katamba. Nje njali na manyi. I'm not going to be able to do this. Aiza nokubaya lyao nge basimu ilibuge bamukubira. Sika. Oyino mukiza. Madende mye. Wadogeza. Nge kumbao. Omuchala wa mujalo kujaja. Omujala alibuge uliya wabwe jago. Awu. Awu. Age. Kati osula bakubise. Eh? Enna kuwajuona. Fifumba. Muno muli mbulangi tumtwale ku bulangiti. Jangoji je yondo. Eh? Obanji de tenzije nayo. Nsokenzije. Jaja Katamba yafuna omuchala mpise kulaba ku muchala we. Bwanji sebo. Okakasa. Oh, Gwa soka yu mnangi. Kubanga. Omusajja ono mukwano gwange nyo. Seka. Omuchala ono mulungi ali ati ono baby. Baby mulungi. Yingire siku kule. Yingire? Jaja Katamba. Nkwagadde nnyo nga dino omukisa. Utakeko rugoye. Atotekako. Katotekeko rwachi. Tubasanga bisuzako. I'm going to go to the house. Areka barunji baba kutumide oli otya we bali kulabira mukwano gwange wampa ka ensi yo nan sanyufu eh ayeyeye oli otya baby je bali ko rede nyawo oli otya mje bali ko ama uli le kamera afwe kula eh eh kuko iko tufana nyi eh kankali si o mukazo no mura bo eh ampa kire mere eh Ninji kuta ninjire kanao. Gwa maso kweka. Yesu. Gwa yanga. Gwa jula. Yesu. Gwa utunga kuninji. Na olia. Ne wabula. Anandu kila kumukeva. Ajaguluka. Anagumanya. Ajaguluka. Ngata wukanyi na agende. Agende. Apagisipe mikile kapatula wachi. Waka. Waka. Ne. Agende kata. Ajaku. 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 Ajaku.
Jaja kata masoko jen kubudire ugamu wechisaje chukuru. Sokemba vile. Ah, wacho vao. Tulia wanuonu. Na utulia waliri, babulia kubugamu wechisaje chukuru. Kwa na indi msajia mkuru. Wacho utundima vika. Wacha atula. Wacha tasembira ukumpi. Sembira wanu. Naseka kwa. Ayagala kupata chifana jigati na yeku bieto sindo zaari mwara. Kukuu ndi motoka. Dina vao. Ono msajia mbano kwange. Era mu bantu bennina mu nsi buli ensi bonna bemanyi mikwano gyange ono omusajja mwali enambeji ono yasooka lubega n'ali okaddako lubega omumanyi kusaba omwagale era njagala tusinga abeerawo okusaba obeere wa kisajjaali omanyifu abasajja ebyaffe leero tukola bino enkya n'ogira naye mubaira wa kisajjaali omusajja ono gw'olaba omusajja ensi emwegomba tumulaba n'olowooza nti ali awali oyinza okumulaba naye ensi emwegomba ate ensi emwagala kaakati nze mmala kuno omwaka nga siyombyera muntu kaakati njagala ssebo omanye nti olina ekyebbeeyi era olina okukikwata na bulungi mbadde njagala tukolewe tata jajja katamba nje ennyumba eno tukigwemu kapulasita tuteekemu ne kaseminti bino mbijjemu olabye otya nkyamala kusooka kirungi olabye otya kiramu bamumama olabye otya waliwo n'akafaako bagoko kanyima wa emabegaawe n'omuti ne gukutuka ng'ate nnali njagala akafaako kakulemera kuki okuzibikira emabega n'omuti guno amazzi gaaguvunza ne gukola bwe guti kale bwaguba guyuuya tegukola makulu yangu ogulabeko Atusoko tutule tukena gulaba. Kakati. Jaja katama na yaveda musajja mguminkiriza. Manyanti ya ono mchalo kusala unakuwa na yewa yobu la mwe jomu. Nasura wanu nafumbira. Nasura wanu nafumbira. Sicha agulijo. Aba ntubanji baku wagara. Na yesi ule umakiriza nti okujo kula wakakufumbira. Okitegede. Okitegede jaja katama. Si buli omuntu ajja kukiza jja tukule waka kati ene nyumba jaja katamba ene nyumba yabiranga ongeringa kisasi kifulukwa ni olabe wali omuchala unawa wayonjo walinga state house okitegede olabe buyonjo nze nali je mwenga to neru linga uliingira no sange ngolinga ingira mu kifulukwa to wefira yo osule eri nilo no no weba kato yagala nakumbugira nga sagala kumanya okitegede mbere mbu ani agende ukuna neka kati amakago na kunya burundu tujja kunyiriza we yagala kati che tugenda kokola mze nsanyuse omuchalo no mukuru ati nange nensanyuka kubanga uli bwa kubulira ubaye alimba ne bangamba tujja kubulira ne sekiri yase oyo mustafa alime nakamba umuntu nze mulaka mulite baba wowe mugamba ne tanyo kiriza Bango mwalo yusimu sila. Aja kusila muka. Kimuti yako. Kusila yodi yako. Aja kusila muka. Mbama yoko kusila nga afuma. Nida. Ateketi sahada. Ajimalo jitola. Kakati wa solo mwuma tiza na umuleta waka. Ato solo mwuma tiza na atula shahada. Hati akiza. Habira mkugenda kora mirimu. Atecho utola shahada chumugano kore mirimu. Unatuwa kwa nomana uwe. Ono tugenda mu abasa lo ngena mtu alasono. Era somira uwo. Ono umwa. Asomira wo. Ku muziki. Ngale yote yasomi. Ngo bantu bakakiti akagoda. Bati yasomi. Bagara senti. Meka sende meka. Mtu alo manana. Ye fizi. Asomira wo. Basomira 15. Asomira wo. Omwa no na asomira uwo ku muziki. Munna sari. Ukali tukulani. Tuli manyi bayita. Ee. Mtoro mnana ze bagala. Ba kagoba. Akana tujja kwa basale. Ye yagenda uchu. Njaka watu ala kusomera kasome. Omwako guja mu kisulo kabere mu kisulo tufayo. Emende. Emende ngogenda no mulaba ko nga jabera jali ajja akola kibyonna. Ajizeyo. Okitegedde. Ekinja kikola ko ekyo kubiri nti mbya mukumaganye wamu. Njia mkuma. Kutitake de mama. Kati ya mbade sigeenze kukola. Njala mkuma gani wa muu. Kaka wada. Mkuma gani wa muu. Mugumi nkirize. Musasire. Atomu agale.
kubanga enaku zina basajja sibangi bangi naye abawasa omuntu okuleeta makage nti otulawo sibangi bagale waluna katamba abakazi siba abakazi abafumba sibangi bangi munsi naye gwoleeta atulawo wakana bo sibangi enaku ettaano enaku ettaano nazitulawo oye awezi agenda ziweza ziza agenda zikuu olamba uli unaku yayingira wanonga omwezi gwa kutano wiki yokubiri Ogwo kutano wiche yoku biri biri tugenze mweneka gwa mukaga gwa musanvu gwa munana gwa mwenda bizayebi gofunge mie yakafunge miezi 5 njigira mu miezi 5 nyeje tusula njala mfwayo kitete nkanya ne mufune mufune chokulia akatola bagwati pinkanya okutema mundu umugalo mukisinya baba ne bikata dia asaka bimutata nafune chokulia Nibiziba weziri. Ndamwezi nakanyama. Nakanyama. Omutali nyumba, manya omutali kitoke. Bakajjawa. Fotukulawa mu bakomo. Bajeeta amatuntu nibateeka ku makubo ku makubo ku makubo. Bakajjawa badde mukirira wo. Badde ngenda mende. Nyewe nkulabye. Ningamba ho. Ndabye mtu ate yoto jimanyi ndowoza. Sijimanyi. Manyi black. Ea bajitani double cabin double cabin bambere muri tumbara ntio uyu Ndisi tutegeje oli ngule kumpira ndikatamba ngayenze saika banyiso ekiri wanu ikisingo kutusumbu akantu kana katubonya bonya kabuto ndoka tumungira ndoka atende nako wapi era muri dala kusoketi iyo biri Naye akendo tekasiika yaji kabuto keche chikuru chechirala yakaleta kabuto kabuto kijja kunufuna kasito muntu agogendo muwa okubaka